kutambura bulungi naye engeri gyendi omusajja okusiraamu kurisimansi sikola ki sigikuza ndowooza lwaki abawagizi bange temwakola ki temwadabako kakati tugenda mu mwaka mupya omwaka omupya gukwata ku buli omu yenna aba ayina obukuza bakako bange nkoze pata eno nga yabakako bokka gwetoibeereeyo nojja ngaozunga bw'oba tokubiddwa simu tozunga security eyitayiti bajja kukwata bakufirizinge era kakati tuli wano bakako bange balina okunywa ku myenge gino nze ndi musajja musiraamu sinywa mwenge kahene sikabaawo Ampala pamwenene, wamoni mazima wambe Zijokila mochenda momo kazanga Batuita bayayebeka mocha Abauza tubena mokecho Mugoyumbo bubimbo tuasilana Isemi come from my poor family They don't know ghetto life is the best Me break the chains in 2002 Since then hit after hit after King Shafik Yes Styled man, tuli wanona ye King Shafik, soko obuze ku bantu otunnyonnyolera satu mulomu tuli ku ki wano tuli ludda wa tumara ko mwaka tuli Santoni tuli wano mu penthouse da Vince tuwe kaminga mwaka mpya ekifo kigumidde ebyokunywa muzigo buli kimu we kiri kiyitirivu abantu otaddewo beyagala bamara ko mwaka omwaka da kumalika abantu banyonyola ebyoyambadde kuba abantu tebabitegeera bulungi ate nga lwaki tebabitegeera tebamanyi ebbanga lyonna ate nga bakimanyi nti gwe obyamba naye kati gwe oyobanyonyoledde kyogamba tebapiikinga ngaera abantu balwawo okutegeera ku ki neno Valentino Valentino sente mmeka zino eri ku Diamond Walk mu 2A Diamond Walk 2A 45,000 Is that wrong? 45,000. Kati gwe zize mu dola. $45,000 Zize mu dola. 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 Zize mu dola.